naye mbabuulire manyi nagenda okuddako watugamba nenkugamba omuntu gamba temujja kunfuna I'm telling you kubanga nze gwe mulaba gwe nga kati nonze nze lwakubamba ko wali president agenda okufa naye agenda kufa mu nfa ya kyewondo buno bwe bubonero bw'eddogo kwotegerera nti ekintawanya ddogo ireko muno jaketi yange nokasitanja mbala mumanya nti kati ebbugu mulitandisi tukweyanziza omulungi akyekumidde ku channel yaffe ya Uginawo TV nze Stone M3 Fox nga tukomyewo ne Musumba Kango ow'Ematuggo wa Roko International Ministries nga asinziira Matugga akuletedde ebipya olunaku olwaleero wabula nga omulungi atambudde naffe okutandikira ddala eri gye twatandikira ddala tukwebaza n'okwekumira ku channel eno kati nno wenkusabira ate na subscribing abambi osubscribing ate na liking ate mu sharing obubaka abambi Musumba Kango atweretera obubaka obulungi bye twetaaga okumanya n'ebirala kansoke musaba tubuuzeeko sebo wasiibye otya aba wasuze otya ndi bulungi ndasuze bulungi nebaza mukama era njagala okwebaza bonna ababalaba nga mbabuuzaako awamu nti Yesu yebazibwe amina mwebale kwekuumira ku Uginawo TV bampita Musumba Kango enjoga bdyeri wa Believers on the Local Ministries Ematugga amina era ojja obeera ng'oyagala okujja okusabako naffe obeera mu paaka empya oba enkadde olinya 3000 n'ogigamba nviiramu ku Matugga Shopping Center okukina ekizimbe ekiri wano ekinene ekyo ekindabirwamu ezabbulu ate n'olwayo twasinzidde era mu kanisa zono tuleeta mu kanisa njagala nti mulokokere ddala waliwo eyaŋŋambye nti leero Stone M obadde omulina naye maama takaluba akaluba onza jaggonda olunaku lwaleero nzize okubaako n'ebintu byenjogerako leero tugenda tambulira nnyo mu myoyo abantu abatulaba njagala kulongera okubajjukizamuko katono nnyo nti ku myoyo naye nga tunabagenda mu maaso njagala kubalaga amaziga eggwanga ligoolekedde amaziga getwolekedde omanyi omaze wiiki nga mmeka nga tonda basinga mu kitundu ku bbiri okimanyi nti nno nange nali nateekateekebwa okufa nagamba ko Musumba nti bino byogera nkwe setaani toli mu kumunyiiza kaakati awo ngenda okutandikira ndowooza soka olutuwo bwe malawo awo tutandika okulambulula emyoyo gino gikola gitya kubanga abantu abamu bangi bambi bafiiridde mu buvuyo nga tebamanyi nakumanya kati olunaku lwali lumu nagenda mu kibuga eyo wano wobadde obulidde kati mbadde nga nfuna nnyo okusomoozebwa mu kkubo mwe ntambulira nga we nabagamba nti nze abalalu bamanyi okunneekalizamu ne bankubamu abamu ne bampandulira amalusu nga bakutegedde nti oli musumba oba yakulaba yagamba ekintu kimu kaliko omuliro nakuba oba nakukanyugira ejjinja oba nakola ekintu ekirala era nsaba nnyo Mukama ampe ssente ngule emmotoka kubanga nalabidde ddala obwetaavu bw'emmotoka ku lunaku olwo kyekiva oba yensonga lwaki omusumba wayitawo kaseera kati n'agula emmotoka oba abasumba bonna sometimes ekibulaba abasumba bagula emmotoka n'entambula yaabwe tayagala tosobola gimanya kati nze kyogala osobola ogula emmotoka ate era n'otagitambuliramu bagigula nagitambuliramu naye sometimes omusumba n'emmotoka ye entuufu gyatambuliramu mu ngendo ezimu aba tesobola kulabika lwansonga abantu bakola ki bakola emipango sitani akola emipango kuyita mu bantu kati nze kwolwo njagala kugamba bannayuganda nti mbeegayiridde buli omu gyali fukamira osabire eggwanga nga bwe nabagamba nti waliwo obubenje obugenda okujja naye nga bwa musaayi nga bwakuyiwa musaayi omanyi kaguddeawo ekawempe ako kekali kantwala kagwanga nze ndi wano wenti nkalaba nga kali wali akasinotwaka negenda neyingira baboda neyingira amaka g'omuntu netomera nekalina ng'olaba kati kyembadde ngendako okunyumyako olwaleero
kubanga kyali kintutte layira era kati nakoze olaba ono omuvubuka wange oli yali waneeno luli yanvuga kati oyo gwe nasazeewo okubeera nga yankola ki yakuvuga nga yanvuga oli gwe twagenda naye kubanga yampaamuko ku kitiibwa n'okuntya kubanga memba waffe waneeno asabira waneeno ayina empisa amanyi azenga alaba twatambula naye azenga alaba kyensobola okukola kakati ku olwo nalinnya owa booda kubanga sayagala mukubira kubanga akolera bwayiise kati ate okumugamba ajja eno mba nsasudde ekitegeeza emirundi ebiri ezijja ate nezintwala ku mulimu okukola gye mba ntambulidde kati ku olwo nasimbula nengenda mu kibuga mugenda mu kibuga nagenda ndabanga omusaayi nga ndaba n'akadde k'okufa akagombe k'okufa nga kavuga omanyi nabagamba nti amagombe gayina akadde kagenda kawuma ne bamalayika b'okufa babeerawo nga bali ready nga bali serious nnyo okubeera nga batwala omuntu oyo era nabagambako olumu ne baga nti malayika w'okufa asobola okukutambulirako kumala emyaka eja ng'akulondoola naye kasita akadde kafuuyibwa we kati we pa akako kaba kaweddemu ngeyo basima kati nagenda nkawulira nga kavugira ku ggwe nga kavuga alawundi ku kkubo eryo kati nabagamba nti obululu bubeera butandise saddaaka ziba nnyingi watugamba kituufu omanyi abantu abamu waliwo ebintu ebimu bye batategeera bulungi kati bwe tuba mu nsi eno eyeebuliwo nabagamba nti kale ezo zirina beziri presentinga zino kala ez'ebibiina olaba red eri presentinga kuyiwa musaayi ate yero musana nedda ssebo naye era kufa yero ne bayibuli ne mu bayibuli mwenyininyini ngamente omusana gujja ne gutwokya naye eri presentinga kufa kyekiri nagamba nti teri muntu yenna ayinza yingira mu byabufuzi ng'ali kiriya ng'oli nga nze ng'otunula bulala mutwandikire kakomenti omanyi leero mbadde munaku wavu nnyo newe nfumeera ne stoni emu essanyu lituuka ne lijja munaku zino eno kale nyina okutya kubanga sitaani alumbye ataddewo amakubo gayinza okuwagala okunzitiramu oba okuttiramu abantu kakati abantu bano nabagamba mu nsi y'omwoyo babeera strongo babeera beevaamu babeera balaba ensi endala omanyi nabagamba ensi eno gyolaba gitambuliramu omuzungu ye we yanoonyereza we yakoma we wano ye yagamba waliwo kye bayita parallel lines ezitasobola kwesinkana naye ate mu nsi eno gye tutambuliramu yennyininyini erimu ensi endala era osobola okulaba kati lwakuba nti no va ku nsi ey'omwoyo naye waliwo ensi eri invisible nga terabika olaba nga waneero wetuli tekivula batusaba mukama natumugaa nti tuwa obwengula bw'ekitundu kino kati wetusaba obwengula bw'ekitundu kino eno wabeerawo amaanyi agavaawo kati nga waneeno wetuli ne gavaawo nekifuuka ekifo ekitukuvu naye wetuba nga tutambula kati webeera nga oli mu bifo ebyenjawulo waliwo abantu awali nga kati wolaba obanga kkubo ngaeryo naye nga ekkubo lirimu ekizimbe ng'era batuulirawo wayinza okubeerawo poto nga bayingirirawo mu nsi mu underground world naye nga ffe tetukiraba kakati singa otandika okulaba ekintu ekyo kakati abasajja bateekateeka kubanga baagala entebe abamu kuzeekuumirako abalala kakati baagala emyoyo egiri strongo kati mukwagala emyoyo egiri strongo ne bateega pasita kangowo temujja kunfuna amuteeringiyo kubanga nze gwe mulaba nga kati no nze lwakuba mbakomako saagala nnyo kuleeta ntalo nakukola ki nakugamba bantu nti no like kwegamba kuleetawo ntalo nga ze nalimu emabegaka kubanga bayibuli egamba teri bukulembeze butava eri katonda kitegeeza nti wabeerawo obukulembeze bayibuli etuwa amagezi obugondera naye mbabuulire mmanyi naagenda okuddako watugamba nekugamba omutugambe naffe tujaguze tewali nnyo nkyukakyuka this year nekyo oba omanya
abaganda balina olugero lugamba nti nazi nalima walungi sirumanya tubireke sirumanyi mbadde ngenda kubanga ndumanyi naye kati sikyaluma kati kyokka kituyinza okugamba nti essaawa yonna alima abagonda amala nanyoka ekyo anti era siina kiriawo kyenjogedde kibi kubanga that is the truth. Bayibuli egamba nti amazima galitufuula ab'eddembe ate ago ge mazima era I'm talking the truth nti ebyo byonna mubikole naye kyonna kye kiri kijja kuggwa kakati waliwo kampeni waliwo ekkuba eryo n'amakubo gonna agafuluma Kampala gali ku buzibu agafuluma Kampala lwaki kubanga abasajja bali mu kufuna myoyo bafuna emyoyo egiba olaba buli we bafuna emyoyo ne bali omwoyo gwo beyongera amaanyi abasajja bali emyoyo abasajja abo bali emyoyo gy'abantu bayigirawo okulya emyoyo anti nagamba tewali mukulembeza jjanga tali mu kibinja ekyo ekikanywa musaayi ne bana abeesimbawo ku bino ebyaffe ebyabavubuka nedda waliwo bana abakulembeza abeesimbawo ku bwa chairman simanya ku buli lululo abanene ddala naye twogera ku bano batop people okugeza kutandika ku MP okugenda waggulu abo bantu banjawulo banjawulo era sometimes kyekiva olaba nti ojja sanga omusajja nga bamwagala nga mulungi nga ku kyalo yeyisa bulungi nnyo agende yeesimbewo tafuna kalulu kituufu kubanga waliwo ekyama ekikusika ye kyatannaba kumanya ekigenda omuganda okuyingira okufuna akalulu ate balere tekiva olaba fuana eno ku Believers on the Local Ministries katuyinamu abasajja babiri bonna tubasetinga okubeera abakulembeze tubasabira actually tebalinyangako na wano naye tubaagala mujje cause twagala abakulembeze abamanye ennono ya Katonda twagala abakulembeze abategeera Katonda n'omutima gwabwe gwonna nga basobola okurespecting ekkanisa naye kati nze osobola okubeera mu convoy siganye osobola okubeera ng'olina security nga bojja tukwesega kubo naye ekkiriza oba ogaane Pastor Kanga ali waggulu mukko mu nsi y'emyoyo kubanga nze ndi musomesa wammwe kati ngamba owa boda ne mugamba sebo yimirira nga mutambula togenda funa chenji togenda kola napakinga katale awe egundi awe Kawempe ne mugamba mbadde njagala wabadde okoma weno mbadde njagala tumaleke dakiika nga 3 mu kubo sebo nze nyine byokkola ne mugamba kati genda anakupatanye kuntwala Matugga mpa sente z'Ematugga tuli Kawempe nanga kasente kange mu nsawo kwolo kadi katono nga tekamala bulungi ne mugamba mukama wange tugende naye njagala tugende mpolampola kubanga mulimu speed mwabadde muyimiridde kolaki eddakiika za 3 nade njagala tuyimirire kiri ekibambulira kiyite kubanga kyo kyabadde kiyina okujja ne lwakuba kyabadde kigenda yita mu kkubo ate kisanyewo amamotoka n'amapikipiki nga mangi nga naawe nzi olugenderamu olwedde kali akabenje nabadde nyina okagenderamu kubanga baagala emyoyo egiri strong kati nze omwoyo gwange wogufuna singa babadde bagufunye gwa strong lwakuba tegufunika guli wathe gwenne emmere ondaba bulabi waneeno naye okutoniwa naye emmere sigirya nsiiba mu kubeerawo kwa Mukama n'okumukoowoola n'okumusaba kati gwe wenawenawena nga weeteeseesa okwaŋŋanga nze obeera olimba ate ekyo kimu n'abantu bonna bali wansi wa Believers on the Local Ministries nga kwogase n'ekyalo kw'embeera tekigenda kuyiwa musaayi ensi yaffe Uganda tegenda kuyiwa musaayi kati singa tuli oba ku ki nenga wengamba omusajja wa boda nantabukira ne muganda tusimbule naye wenkugamba nti yimirira ndi kale nagivuga tutuuka mu Kasenyi awo wansinga ku Mukaaga awali amafuta awo awali ekitebe kya Nabweru kuba erigenda eyo wansi natawo ku Mukaaga simanyi awo ku Pride awo mugamba mukama wange soko parking waliwo ekikyamu ekigenda okubaawo nga ye tabitegeera nangamba naye gwe ssebo lwaki mweraguza nnyo
kali kati kwata sente ompe zompa ngende kasta yangamba mpa zompa ngende nabulira ngo mutima gwangu gusanyuse naye yangamba sebo ogenda kumpa sente ze matugga kubanga nzi gitwapata nnyo okutwala ne mugamba nedda mukama wange tontuusiza matugga naye gumiikiriza munze essawa eddakika zitugenda omala waneeno ngenda kukwongeramu akasente nagamba ekizibu kyakweraguza ne mugamba nti yimirira nti kangende nyimirira wali ku mafuta ne mugamba sebo already oba osaza ekkuba eryo accident we yabadde nkugambye yimirira oba tonnasala oba obula katono nnyo sale ninako yabadde mu kino ekikuba ekisooka ekyejinyakalo oli oba kireere ekyokubiri otyo ne mugamba sebo kakati yimirira n'agaana ne mukuba empi nga ndabye okufa kutuuse eddakiika ndaba ziweddeyo akalimi kagenda ako ng'okuba owa booda oluye nze ku bulamu onzanyirako sikuba nakola ate ne mukuba empi zennyini nyemuga sebo yimirira nkugamba ompambye nawulira nga nvudde mu mbeera nayimirira nagamba ne kasajja gwe nanvumavuma aba kyanvumavuma wowe nga miranga gyawulira nangamba sebo nsonyiwa ne mugamba ekyo kyembadde nkugamba obadde ogenda kufa naye amagezi go matono omuntu wakugamba nga ekintu aba n'ensonga omanyi mbabuulira ekintu kimu olaba ffe twabeeranga nga tuloga twayinanga olugero lugamba nti obusajja bukirana nga tomala gerippa mu muntu gw'osanze wadde olina eddogolyo ng'omanya nti omusajja bukirana osobola okusangawo omusajja munna akusingako kati yoyo musajja obwongo bwe kyatategedde naye kyenamwagaddeko omusajja yagenda kujja wano asabe era ku Sunday nkya tugenda beera naye omusajja amadde mwagala agenda kujja asabe muleetera abantu bayugge yangambye ajja kujja asabe kubanga yasigadde yeewuunya kino kibaawo kitya omusajja oba nange nkyanzijje omusajja mbadde mwagala omusajja oyo agenda kujja enkya agenda kujja yangambye agenda kujja asabe nkwata nfunira vidiyo ye of course no wanabeera nga ze nasaba kitegeeza jabeera afuuse paati obubaasi tujja mufunako maaso yakutuusiza waneeno yantuusiza wano yantuusiza waka wange naye ne watajja enkya ajja kujja essaawa yonna yategedde kakati ekyo kimu amiina awo njagala okulabira bannayuganda nti gweosobola okutabeera strong nga musumba kango naye ekyokukola kyeki buli lunaku ng'ofuluma weewonge mu ndagaano y'omusaayi gwa Kristo nga tonnaba kutunuulira bintu birala byonna weewonge mu ndagaano buli muntu asabe mu ngeri ye kubanga ebyaddala tuli mu biro eby'oluvannyuma sitaani alowooza alwana kati omanyi fight esembayo engumi esembayo eba ngumi ya ddala ebiseera ebisinga obungi ojjayo n'ag'omu buto naye ng'ojjayo ag'omu buto ogwo gonna manya ekintu kimu nti ne sitaani ali mu kujjayo ga mu buto kati alwana nnyo okusinga ebintu ebirala byonna olaba ensi y'emyoyo ako mbadde ndi okwogerako kozi kannumye nga wena bagaluli ku masannyalaze banziriza ne sente zange ez'amasannyalaze omuntu yakuweereza sente nangamba lekeraawo ako nako nkayisizaawo era njagala nkaveeko era lukulike tuwolokere awalala lukulike musumba ndi mu ddenja neetaaga emmotoka kubanga singa nabadde neevuga salirwanye na musajja kutuuka kw'eryo ssa omanyi kati era sitaani yampanguddemu kaawo singa abadde emmotoka wandiyimiridde singa naye paakingidde eri neyebakira namu neninda nekimala okuyita ne bagasoma busomi ng'owuliriza wano ku leediyo y'omummotoka kyenalikoze ekyo nalisoose nempumulamu nono bwakuleeta naye owaboda yabadde anzise kubanga naye yabaddeko amaanyi ate naye simunenya kubanga yabaddeko amaanyi agadde gamusika oba okitegeera ekintu ekyo ng'alina okugenda saddaaka yaabwe etuukirire teyatuukiridde ndi mulamu mmoga ate siri mulwadde era ne ku kyaki wendi n'olunaku lw'enkya tugenda beera ne service obamanya abakoze omupango of course mbamanyi omuntu yennyini mumanyi ate n'abantu bamumanyi ate lwobikolerawo obadde afuuse ensonga mu nnaku zino naye twebaza mukama ngaako okwogera mpolampola nange emiggo njitya ndi mwana wa muntu jakukuba embooko ku mugongo bagamba bakuba embooko ku kabina kwa ku lubuto
emboko y'olukulubuto wali ogibuliddeko sigisabira sigisabira bajinkube otyo ogambe tuvudde waawo kati we nali mukomera nakolako era omusango nga bansibye kati wali abasajja ab'ekyawo banene bwe basibye emyaka emingi bakwisibye mayisa kati bwe balaba abasajja abapya nga bali myaka emitoototo okuka wansi wa 35 okuka wansi babasiyaga babawasa okubeera abakazi baabwe mukomera eyo biri serious nnyo lwakuba mukomera tebakkirizayo makamera naye twandigenze netukolayo yandibadde investigative story tekisoboka ate nebazaako era ku mukulu ekyo kubanga ekyo tukireke amakomera gye gali serious kati bwentuuka mukomera nafuna obuzibu omusajja natuuka mukomera yajja nga akwegwanyiza ayagala kunkwana kati ate nze nyina ekizibu kyensina nategeera kyebayita omukyala omusajja akola oba kugambe ntya nategeera kyebayita omukyala omukyala mulungi nnyo abakazi muli balungi abasajja mwe abaagala okuvuga empanga kimukola kikyamu ate kye kimu ku bintu Katonda bye yakyawa n'obulamu bwe bwonna anti yayokya ebibuga bibiri olw'ekitwe najjukira ekyo nange nalwanyisa omubiri eŋŋumi n'etandika nasooka nenzijjayo ziri eza street zonna nenzimalayo mpozi wali ku street era nensooka nemukoona kalevu nemukyusa sayidi wano eno ne sayidi eno n'agwirawo wansi neyebaka otulo kati bamala okwebaka otulo bantwala ne basooka balina enkola gye bakukolamu ne bakuleegawe bati amagulu we bati kati ne bali atandika okucapa embooko muno mu bigere wansi embooko y'ebigere eruma ebigere babireega temwepankira ku gavumenti ebeetegeera kingi bamanyi awaluma bankuba embooko embooko emu ey'okubigere eno mu ntobo wansi mu bigere nowe bate ekuluma waneeno ku nkoona ekulumira eno tebakuluma ebigere wewali omusuwa ndowooza okuconnectinga wano ku bwongo dayira bankuba embooko zange 6 bagiyita 46 ababeera mu komera erya upper prison ekyo mukimanyi era abaali babeddeyoko mu commentinge wansi awo nti 46 naffe tugimanyi banteekayo lwakuba musiyazi ate nekirala by the way mukomera ate abasiyazi baba protectinga lwaki wolwana mama musango gwa Nagomola gwe ng'omusiyazi oba kyokka bakwata omusiyazi kale tebamuprotectinga naye bamuyisa bulungi okusinga omuntu alwanye mukomera kyenali badde ndowooza nti omusiyazi yali badde asinga okukubwa naye omusiyazi bamwambaza ka uniform kwongera ate kumulanga olaba baba bamumanyi anti bakukwata basobola obbakwata kati olaba sitaani enkola y'ebintu bye kati awo yakwata ekitongole kya prison oba abantu abali mu prison yabakwata obwongo ensi y'omwoyo nabagamba ensi eri strong ogirabanga ensi ey'okusaaga naye ensi ya ddala kati we bakwata omusiyazi bamwambaza kye bayita X muno weemuti ekyambalo uniform ye eya yero olwa red n'akawanga kano akaddenja kabiddenja oyo muzibu kati ne bana abalala abanene abasiyazi bafuna advantage emanya nti n'oyo munnaffe ajatuwa kati gwe wali oyambadde ki uniform eza bulijjo ye yali akwegwanyiza bwegwanyiza anti bwe balaba abapya balowooza bagenda mutomeza amba ekibiki nkufunye kati ate ejjukira nze omanyi nze nali nalaba kivula nze video ku YouTube channel yange ya Local International Ministries kweziri nga ndagula abantu ngabaga nti nyina gyendaga nga mbabulya ne ku biroto bye nali ndota kaseera ako nga manyi nze ngendako oluusi kukola ki naye nali ntegeera nti no gye ngenda kaseera kagenda beera kazibu wentyo ebiro bya we batyo bampisa so mu bigere government bana bagamba oba ziseka ziseke temumanyi tebalina kye bamanyi lwerisekerako
Waliwo labyeko ku Pastor Kango ng'aleekaana yaye. Wala siyogera nako. Toyagala kujjukira. Emboko mukaaga. Mu bigere wansi. Netonda. Nga tebakusonyiwa. Nga tebansonyiwa. Anti eri eba 46. 6 emala kuggwayo. Bankalakata. So abagamba nti ziseke mulimba ekyokola kiri kimu tusabire eggwanga n'ekirala njagala kukaabira bannayuganda kubanga omusaayi gugenda kuyiika amagombe go gaasituse olaba abasajja abo bayina naye bannaye olaba wali obaddekawo nolowooza kabonero ka World Health Organization kana kali bwe kati kasota akali ku muggo bwe kati olaba akantu ako okiyitanga ekyokuzannya omusota gukiikirira sitaani ate gwabusagwa guta akakantu ka World Health Organization ebyo ebintu obiraba abantu abamu bo babiraba ne babireka bulesi era tubiraba ne tubireka bulesi so tumanye eri logo igwe nada kyekyo kye bayina ate kiri ekitongole kiri international kiri international anti era n'ebyo bibinja ebyo ebyensi yomu bitandika na international nemwe temuddawo ne mwebuuzaako konti magezi ki agayinza okukola ennyonyi nebuuka mu ggwanga nekomawo amagezi agakola ennyonyi naye n'ekirala abantu ababeera muno mu nsi nga muwakanya ensi y'emyoyo golowooza buwebaka oba olazeewa nga nebase kastomala okugwa wansi n'oteeka wansi omutwe gwo ne tukutwala oba olazeewa oba ogenze mu nsi y'amyoyo okimanyi nti abantu abamu bagenda n'okulima ne balima bano baba baloze emyoyo egimu bagiwambirayo mu nsi y'omwoyo sewo n'ovaayo ng'okoze ogenda okuzuukawo oti nga n'okutuyana ng'owulira okooye ng'olina n'akalimiro ng'okoledde ddala emyoyo egimu abantu bangi abalibeera mu birooto kati olaba abantu abaloota nga babakozesa sometimes waliwo abantu ng'oli yakwegomba abaami nno mu abasinga okuloota nga bakozesa sometime abasajja nze kyali fani wange nga nkyagala nnyo ng'era nze mmanyi n'okuzuuka bwe nti nenkwata kukamutaka we kati nga ndi mu kaseera kali kati nga nze simanyi nti kibi omanyi mbabuulira ebintu binene lwaki mbyogera nali nze nga sikyayagala omanyi nze nali mwenzi nnyo naye okimanyi natuuka kaseera nga sikyayagala sekisi wabakazi nga njagala kana ak'ekiro ak'ekiro ate kekaliwo gwe abannayuganda mbabuulire kekaliwo musumba nga njagala ebyo ndoote buloosi okwerooterera okiyitanga ekiri ize n'ekizibu nnyo nabagambako ko nembaga nti waliwo wakatuuka akaseera nga just omubiri gufulumya nga gususse okujjuza naye ate waliwo ebirooto byoloota nga omuntu guliko tomumanyi namumanya oli ku muganda wo olya kisiyaga kamusajja kakonagana nakamusajja naye ng'okola ki ng'onyumirwa ng'omaliriza leka nayo musumba wamma gwe ng'oli eyo njogerako naawe oyinza okirabanga ekiri ize omanyi wano eno twajja kubavumbulira bintu okubazibula amaaso manya bulungi direct osobola n'okuvayo ng'olwadde siriimu mukuloota just olaba nze ffe twalinanga eddogo lye twakolanga nze kankunyumize kati gwe ng'oli bweru oli mu America ebintu bikutte biganya okuta nga otuwa amanya go full name then omala otuwa amanya go full name ne tukusala eddagala nga tukusalira wano e Uganda naye ogenda okuzuukuka oliko n'omusale nga mwasalira wano Uganda nate nandikuwakanyizza nnyo naye sobola kuwakanya lwasonga ndabye bangi be bayunga nga tebabakutteeko. Thank you very much. Kakati kye bayita okukozesa semufu kati ebyo ffe twakwatanga eddogo ne tuligattagatta emiti gyaffe ng'ena ne tukwata ebino ebyayi byagonja ne tuzinga akalambo akaddole kati omuntu oba oyagala omukubisa accident oba omumenya accident omumenya okugulu okwata bukwasi ng'okuba muggowe ku mukono nga kuno ng'omukono gumenyeka ng'eri bamukuba byuma oba kagaali ng'amenyeka oba piki ng'amenyeka oba mmotoka ng'amenyeka ebikolo okyabijjukira obiŋŋambe iye
Sole mama ogoli mobulogologo. Oli ebintu byomboza. Ndi wano nkugamba Yesu naye oli kugamba oli serious nnyo alabikolo. Tuli bannaddiini. Ekibi tusigala kitwala nti kibi. Just ngezaako kubagamba ebintu binene kwongera basimula nti gwotabeere mu bukumi bwa Katonda. Bwotabeere mu bukumi bw'omwana gw'endiga. Ebyaddala ogenda kumaliriza ng'obulamu bwo buliwe butyo. Njagala kusaba gwe nawuliriza era alaba channel ya Yugi Now TV nti leka ku mulundi guneeno twebereremu kubanga omusaayi gugenda kuyiika tukiriza oba tugaana omusaayi gugenda kuyiika wenjogera bwentyo Mukama wabeera atuwadde obunabbi kitegeeza nti akyasobola okutuyamba okubaako ne bye tukyusa naye singa tusigala nga tulemerako ntuwe tuba tukyasobola okuwuliriza ebigambo byo tuba tukyalina omukisa ogusobola okweyamba tosobola kitangira kubaawo naye osobola okukitaasa muganda wo osobola okitaasa mukwano gwo osobola okitaasa ekyalo kyo osobola okwebereramu otya ng'ogenda mu maaso ga Katonda n'omugamba nti Mukama twayonoona nitukusaba otusaasire Bayibuli eyogera kabonero ka musoke musoko no okugulu oyanywa enkuba abantu bangi nnyo bazze nga boyogeza ku musoko oyo nga ne just boyogeza naye buli wolaba akabonero ka musoke ku ggulu manya nti waliwo ekintu ekikolobero kitukoze Katonda ekimunyiziza rainbow ekyo n'ekira kyenjagala okwogerako obujjukira bulungi nabagamba bino ebintu embyogero manyi mubireka bulesaawo nagamba musaayi gugenda kuyiika ne bagamba America wakyogera mabegaawo naddala ng'omusaayi tegunnatandika era gwatandika ne bagamba America egenda sanga kaseera akazibu omanyi abantu kati abakafa mu America mu nnaku zino eno okuvanga ennaku z'omwezi oba nga 4 mu America nze ngendayo ekiro mu America ngendayo mu nsi y'omwoyo kati nali nga sinaba kugenda nnyo kulingiriza waliwo omukwano gwange omu yaŋŋamba musumba bannange kiwairwa gudde okimanyi kino kibaddewo oli kyali ogotera okukubira essimu naŋŋamba omanyi kiwala gudde kino kibaddewo neŋŋamba oleka naawe nansindikayo ka vidiyo akamu ntekedde okutuuka ku gurawundi siteeka bantu sireeta mawulire nga mawulire makyamu nagenze mu America mu state eza nga egundi yagala bamalawo amataba kati ate waliwo ekintu ekira kyentiza okwogera tebabyogera mu mawulire babyogera naye America eri wala nnyo kuffe ebimu babikweka naye tusobola okusyalingako ku vidiyo obwo omukulu wo nabeera osobodde otuyambako okateekewo waneeno nyininyini nga tukwogerako bafiiriddwa abantu abasukka mu 107 America mu state yemu ne state endala bafiiriddwa abasukka mu 10 ate nga bamanyi obitukweka ffe bannamawulire ate nga bakyatya nga bakyafa so kino ekiddedde kye tulaba wano ewaffe mu guno omwezi eri byaddala nnyo kakati ate no ekyo nga kyali awo America egenda tulikamukko genda tulika etya n'ensozi zigenda tuuka ziwandula omuliro mu America omanyi ekyabaddewo mu eyo state mu Texas oyo yani bana bafuga state bebani oba bagavana yavuddeyo n'ayogera n'agamba nti singa ne Katonda yaliwo yali mu deportinze nga yaliwo mu state yali mu deportinze bino bye bakola abaddugavu n'abayindi n'abaki n'abagwira bonna oyamaze okyogera mu ssaawa 24 n'akuwa amataba mbu singa Katonda yabaddewo ng'amanyi waali yali mu deportinze ng'abeera mu state ye even that video tujja zisiyalingako ku abantu bazirabe omanyi muyinza okulowooza nti twogera bintu bya kisirusiru abantu bakyamanyira Katonda weeba naye Katonda tebamumanyiira ate ku mulundi guneeno Katonda ali serious nnyo bafudde ate bakyafa ate njagala era okulabula bannayuganda mwena abawangulgalira mu nsi z'ebweru mukolo ekyabatwala mmwe temumanyi kyabatwala muzimbe mayumba mu Bungereza muguze mayumba mu America muguze mayumba mu nsi ez'endala olwokuba zino amayumba mugagule siganye naye tebabatuma kugula mayumba mu America ne kano kwongere ku oba onoonya content naye Mukama muleke kati no ekirala kyenjagala bagamba mukwate sente mugule Uganda bagule wane waffe omanyi muddeeyo mu America mubafuula wammwe naye America si yammwe America si yaabwe
Uganda yensi yamwe Katonda yabawa just mwaganya kugendayo musakire eggwanga lyammwe n'ennyumba muziguleeyo ennyumba emu gye musobola ene Uganda musobola okuzimba arcade 3 yali okuze ennyumba ogulamu ennyumba emu yakusula mu busuzi kye naliise nti ndowooza nfu ng'eyo oli owa board kubanga east or west home is the best twagala kubasaba mwenna bali mu nsi z'ebweru kireka tugaggawaze ensi yaffe tugikolere nze omanyi lwaki saagala nnyo kozesa bantu batali ba mu kyaki muno oba ku kyalo wanene wempangalira oba kozesa bate emirimu gyonna nze memba waffe w'ekyaki ne wanzimbira wano wansi ne wafaanana bubi naye nga memba waffe sina buzibu tokozesa beebweru okozesa baawano olwedde waliwo ayagala omulimu ate gwe ogenze ebweru kati ate ngende ebweru kati nze kyengeza kugamba bano abasajja bano abantu abawangalidde mu nsi ezo ez'ebulaaya kyemukola si kibi naye Katonda abatwalayo kusakira ggwanga lyaffe kubanga eggwanga lyaffe lirina bye liraakinga naddala mu byenfuna naye omuntu wabeera mu Amerika ng'osobola okukola siringi 1,000 abamu bakola 1,000 abalala 2,000 olunaku kitegeeza obeera osobola okuzimba ennyumba erabika oba etegerekeka e Uganda kakati zimbe Uganda ennyumba Uganda twetaaga mayo nze emitwalo nga 36 1000 ng'ate ate nga10 kirimu emitwalo 1000 ze miliyoni 3 10 kirikamu emitwalo banga 3 mu emeka naye 1000 emitwalo bwe bukadde nga 3 12 mitwalo 4 mu emeka 4 so oli azifuna olunaku lumu obukadde 3 mu emitwalo nga 6 abaliwo abazifuna olunaku lumu waliwo omukwano gwange yaŋŋambako awo nanga nti yali akola kanaana buli wiiki kanaana akadoola ku ssente basajja ayagala ssente njagala ssente gwe ezo ssente ozimanyina ate banaye nekirala muyigo tukolerayoko ku buntu ku busurprise tubeere nga tuli wano eno nga naffe tulina ku byokunywa onkubireko akasimu ngaye musumba kangu manyi nti ojjukira eri gye twali eri gye wayogera ku abo ab'amasannyalaze twali tulina waawo ku byokunywa naye kati ebyokunywa sikyabiraba nange nga nange njogera ndi musanyufu program kyekikola bantu wakatundutundu bayirawo abantu bakomplaininga baagala ki nti obawa vidiyo ensalesale ne batasobola funa full videos nkole nti abantu baffe bawe essaawa namba essaawa nga tugikute tugibawe bajagala namba tebaagala tugikutulemu tebagala ogikutulemu bakomplaininga nnyo era ne mu comment section oba ozisoma bagalaga lwaki okekejjula oli yakozeseza Oluganda ninga Katonda wange n'omulala n'agamba okekejjula nnyo obuntu stone tuti mutwongere ku gundi musumba no mumulaba abantu baffe musumba no mukwasa mumutulaba wano ku site naye musumba mukwasa musumba abeera busy tabeera alina kyaki alina foundation alina eri ku farm alina n'emirimu gyemirala kati okutuwa essaawa namba naffe tukuwa essaawa yaffe namba naye tukole enteekateeka mwongere otuwagira by the way n'ekirala bano abantu kyebatamanyi kiri kimu nze kyenategedde nange kubanga nange YouTube yange mugiraba etudde mu nnaku zino kamera ne editing wa gwe tukozesa okukola video okubeera nga tugita byonna biba bizito n'olwensonga eyo olaba awantu woofunira bino ebigambo byenjogera waliwo abantu bebifuukidde omukisa waliwo abantu bebizibudde amaaso osobola okutukubirako kasimu ng'olina obuyambi bwonna bwe wali yagadde otuwa si efe abali obulungi ennyo kubanga tulina puroguramu nyingi nnyo ezaaninga osobola otukubirako n'oyagala okubaako n'obuyambi bw'oyagala otuwa anaye kankugambe bayizawe sinaba nabbawaako ku namba yange y'essimu musoma soko lindeko nga tonabawa namba naffe ffennyini tulina ekizibu kyaffe ekya kompyuta gye tukozesa kale tetukozesa na kompyuta tukozesa laptop naye laptop oyo mbu exporting video ya saawa namba eyinza n'okikolera essaawa 12 kati awo netugamba leka tukole ki so tufunye naffe atusigamu kompyuta esobola ogamba nti lwaki sikuwa gundi okitegeera naye nno ne kompyuta nagenza okubuuza kompyuta esobola nga eri 3.5 nanti kati ffe olaba twazi ne bannange bane muwulidde omulanga gwego omulanga yensonga enkulu n'abakulu banene musobola okubaako n'akantu ke mubakolera
nabo ne bakyuka muko batutuusako amawulire oli ne mulaba ku ngato yali ku kamera gyakutte yaddala nnyo nene agenda kugyako kamera oyo nene bweti okugenda okutuuka ematugge mumenya omulaba tokwatako omusajja muleke so tukola kingi nnyo ekyo editi waffe gundi video yesaawa namba okufulumayo olabe wendiyose nenkaleeta akantu ako kugambye ffe bulijjo tusirika ne tukola ekyo kale kyetusobola naye obakakako kubanga kati nange kensobola nga olaba mba nga nsobodde okubaako ne kenfuna abakatono kagwera mu kulya na katransport n'otuyambako awo mpolampola naye njagala nnyo okubawaako kasente bayirawe era we munsupportinga kasente kaffe tulyako no baana abakulu akatonotono lwako balyako katono bambi okusinziira twebaza mukama twebaza mukama tudde wali eri obadde okyatuwa enamba tusimbule lumu bwe nange oliyo ngoyagala okunkubirako ku ssimu ng'olina embeera yonna gy'oyitamu nga lyagadde tugabaneko kuvunula birooto kusabako nange olina ekirwadde ekikuluma olina embeera gy'oyitamu oyagala okujoyininga gurupu yaffe ey'okusaba whatsapp gurupu oyinza okwagala okuzimbira ku mukama kubanga okuzimba wano wetuli si we wasaanidde okubeera mukama si ekimala waliwo mukwano gwange omu yankubirako yaŋŋamba nti Musumba leka tukole wano eno wansi walabike bulungi kwekukolawo kaseminti kano koolaba ne twali tusabira ku ttaka ekitegeeza ki nti nawe osobola okubaako nekyokola bino byetuteekayo okuyiriza kuno oyinza okugulirawo kateni twagala kateni nno za bbeeyi obadde okimanyi kateni pe ya 2 ya mitwalo 37 pe yemu ya mitwalo 37 kateni zino ennungi zosobola okuteeka wano eno nawe n'okwatirawo ekifaananyi nga olabika fayini ate wakitegeerambe ekyo za mitwalo 37 kati okuva neno okugenda okutuuka eri wansi tuba twetaaga kateni ekitono ennyo nga peyanga 6 paka wali wansi oba 5 kitegeeza ki nti osobola okujja ekya bbeeyimu osobola okubaako nekyokolako naye ogulako emu naye oba nga tosobodde kugula yonna noga nti akambeereko nekyenkola nkubiraako bambi tukwetaaga enamba y'essimu eri 0779 300 412 779 300 412 onkubirako netwogeramu ku whatsapp enamba ya mwami Kange nebeerako awo ku screen by the way ebeerako ng'esembe 12 ne yaffe yennyini ebeerako era esebya ya 75 era ayina story yonna efaanaganako bwe ziti omanyi nti abantu baali balowooza nti eno channel yiyo nga bamanyi channel yiyo oba mbu ate nga muleeseeko abalala banetwaniriza buli omu ayina story olina okunyigirizwa kwoyitamu byonna byonna ebyo eno channel y'abakulu bano esangibwa Kasubi era n'ebigambo byayogera bulumu bamanyi okwagala okunkubya genda bugenza Kasubi ku bitaala kwekyo ekizimbe kiri awo wansi ekipya ekyakalina kyebayita batya sikimanyi linnya bulungi naye nga we basinziira oba omukubirako awo n'omuganyira interview direct yajja mpaka wuwo bo bannamawulire basaggula buli wamu bagendawo tomwana transport osiima busiimi n'ogawaayi banzi nayagala natuuka nemudaba nga kisaana kubanga abantu betubanga tubulidde ku n'enjiri abantu bajja ne basaba abantu bajja oluusi ne bakusigamu kati waliwo abanyambako oli nagamba Musumba kampereyo abaana 2 naye nga tetwali tutoba ffekka nga otoba notuuka n'okwagala ogenda paka olubimbi lw'omusajja oli aweerera omwana aweerera abaana baffe baku foundation kati ekyo mwakituyambako tugenda tusasula kati tugulayo obusente butono nnyo okumalayo school fees bajja bava wano eno ku media kati kitegeeza nti obeera nga kati naffe batukolera ekintu ekyo naffe tuddamu emabega tugamba singa bana abasajja tebajja ne batunoonyaako ne batulaba kyali badde kitya kivolaba nti kati we mujja nga embanga mukama ampaddemu ng'otwokyayo nga mbookyayo nga nawe mugenda musanyuse naye tokwasika ebiseera ebimu oba bize munnange nyina okubeerako n'akaseera k'okweyawula olaba bino ebintu tuba tuyawudde tusobola kubiraba bigambo byetwogerako oba ogenze kunoonyereza oba ogenze kunoonyereza so twagala kugamba abantu nti ebintu byonna bituzinga tulagula wano eno bisemberedde okubaawo wayogera ku musaayi ebiseera otate tunatandika kwanza nali ndowooza
nti ekituufu omusaayi nga akalulu konna nti omusaayi gubeeramu naye nga official campaign zitandika mwezi gwa mwenda. Kati nolaba batunuulizza gundi eno ewa emundu zitunuddewa North Korea naye agenda mu lutalo ne muno mu Africa batunuulizza enseeza 3 emundu. Kati ate waliwo ne president munnange bali aba omu alina ebirevulevu mulala ayogera mpolampola n'akaloboozi katono nga kange kati oyagala kwewa ddoboozi lya bwapulezidenti naye banna mumuwulira wakuba alina sawundi muneno abeera muno obuntu obusengejja amaloboozi naye eddoboozi lye ssebo lidoodooma liri awo alinganga kati nga mulaba nti ono omukulu oyo nno ayinza n'okuba nga takyaliwo ow'ebirevu mutegedde nga ki ekifuga abantu anti bakuuma obutaleeta kajagalalo. Kati kankubuleko ekintu ekirala waliwo abantu abajaganya nti omusajja aleeta ekitta bantu bwe yajja abantu baafa nnyo n'emirambo ne gibeera ku nnyanja naye wanaagenda kati wanaagenda essaawa zino eno mukama akyamuwaniridde naye wanaagenda ensi teriddamu kulaba ku mirembe teriddamu laba mirembe ate bw'oyogera baba bamutegedde kati waba n'amuvuunulira mu Luganda n'abimuvuunula nga bakola oli g'otegedde naawe kati olaba ndi eno Uganda onalinnya ennyonnyojje ne abasajja babeera ne intelligence anti ajja mmanyi kati mu kujja nga mmanyi ayinza okwagala okunkuba mawokoto nze nange ne muwa obunnabbi bwa Yesu tekeyo obunnabbi ogimanyi ngimanyi wendaba nga naatera okujja nange nsobola okuyimira wano ne ŋŋamba nembaako nekyendagira olaba watuuka wali ne bakubaganamuko amagulu atisi ne gamenyeka n'akeerewamu agenda okujja nga nange nafuna security. Bw'oyogedde ekyo ne nzijukira watugamba tugenda kwokya essabo byakomawo abantu mumpe emirimu njo kyamasabo waliwo essabo lye wali oswami essabo banemesa bannyini lyo bateekawo nno ne security kubanga balaba vidiyo kati waliwo yali mukwano gwange ali ebweru yaŋŋamba ngenda kwokya essabo eryo mukwano gwe ali ebweru ayagala ayokya essabo eryo nampa omulimu ogw'okulyokya mukwano gwe ali ebweru yali ayagala essabo lyokebwe omulimu agukwasa Pastor Kango nampa ne transport ogenda oli swami nemubuuza tulyokya ddi nti kansooke njogereko ne gundi bagenda obeerawo nga bakugaidinga bakuyambeko tulyokye kati yagenda oyogerako ne gundi n'agamba nze leka tonkobya migo naye kaleka transport yakampadde naŋŋamba oli n'agamba nze saagala kwokya ssabo nayogeddeko ne bano eno ne bagamba we babalabirawo bagenda batematema kati essabo ne balinemesa we bati okulyokya kati wali essabo tutwala tutematema wange twagala twokya amasabo naye ffe tulumbagana ssabo liba tatuyiseeko okujja kati ngaageeyo getwakolako efujjo ku lusozi ezo ensozi zaffe ezo agogo tegabeerako bannannyini bantu bajja ne bewaŋŋamya ne bakolako ebyabwe abo tugokyeza ddala era kati ndi mu kuteekateeka tulina olusozi lwe tugenda okugendako mu nsi y'emyoyo nalabye ennaku nga ziizo ngenda kwefunirayoko kasente amina singa asuulawo kangi ateekawo kangi waliwo agenda okuteekayo akasente k'okubulesinga mbw ayagala gende bakabulesingi kabeereyo okumala ebbanga. waliyo pulezidenti agenda okufa naye agenda kufa mu nfa ya kyewuunyo buno bwe bubonero bw'eddogo kwotegerera nti ekintawanya ddogo ireko mu jaketi yange no kasitanja mbala mumanya nti kati ebbugumu litandise